nkwaniriza nnyo nkwebaza tuwekuumidde ku Bukedde TV olunaku lwa Mande program bagiyita Buuza Omusawo. Naye nno ku Mande eyaggwa twali ku dino dento omusawo yali addamu ebibuuzo ebyamannyo ate ng'asomesa ne kumanya ebintu ababiraba mwabiraba. Byali bingi tebyasobola kuggwayo era olwaleero tuze n'ekitundu ekyokubiri. Mu kitundu ekyokubiri era agenda kubeera ng'atuyisa oba ng'addamu ebibuuzo byammwe bye mwabuuza ate nga n'ebintu ebirala ebinaabeera bizzeewo nabyo Dr. Kirungi agenda kubeera ng'abisomesa. Nze Justine Nakagwa lwa Bukedde TV naye nkugamba nti nga bulijjo gwe otuweezezzaawo gwe osobosezza pulogulaamu ya Buuza Omusawo okubeera ng'egenda mu maaso. Olwaleero era ky'oba okola kya kuweereza bibuuzo. Gwe kwata bukwasi essimu yo owandikemu ekigambo omusawo obukewo akabanga oteekemu ekibuuzo kyo okiweereze ku 8338. Saagala kuluyisaayo leka tugende twegatte ku musawo ate tulabe ebyolwaleero abiddamu atya era kikyagenda okusomesa. Tovaawo tukwagala nnyo. Bampita piisi amanyo gange ga sementi naye agatalina sementi gannyenyeera nkole ntya? Ekyo kitegeeza nti amanyo aga sementi gajjanjabibwa agatalimu sementi gakyalina obulwadde. Ensonga simanyi lwaki omusawo ya sementi ng'amannya ago gayinza okuba ogaayo ekiro n'ogamalako omutwe oba okusenyusa akasenya nnyo n'okola ki? Kubanga abantu abasinga abalwadde amannyo bwe batuuka mu kinaabiro lufuuka lutalo basenyesa maanyi. Bwe basenyesa amaanyi akasenya kasala amannyo. So peace yabadde peace peace nkusaba genda kewo omusawo wojjo wakolera amannyo oba jjangu owomusawo yenna akukebere akubuulire lwaki amannyo agataakolebwako gakyakuluma. Eyo ekulaga nti amannyo agataakolebwako gakyalina ekizibu. Amannyo gange gamenyeka naye gannuma nnyo nze nakifuma nze nakimuli mbeera nakifuma. Nakimuli simanyi mbeera ddala ddala amannyo ago gyegali naye omukyalo oyo we nakifuba nkwegayiridde genda ewomusawo alina kuza x-ray akuba amannyo ago akulage kiki amannyo ago kyegalwadde akubuulire ne pulaani kubanga ffe ebyamannyo bigendera mu pulaani. Toyinza kuyingira mu ddwaliro ly'amannyo omusawo n'akujjanjaba byonna ebibadde bimaze emyaka n'emyaka. So omusawo akuwe pulaani nti tugenda kutandika na kino tudde ku kino tudde ku kiri tudde ku kiri. Nja kusanyuka nnyo nga nkulabe nga nfunye time nga nkunnyonnyodde ebintu byonna bye weetaaga. Musawo bwe nzibikira erinnyo n'akawuka akalimu kafa teriddamu kunnuma nze maama Jona mbeera kawempe. Maama Jona akawuka kali bwekabikirwa mulinnyo ko bwekabikirwa mulinnyo nga kasigazza n'emmere gye kalya akawuka ako kaba kasanyuka nnyo kubanga ko oxygen akayisa bubi. Bw'okabikira muli oxygen n'omumala akawuka ako kasigala kalya erinnyo kasigala kalya ku mmere eri nekakola asidi naye kyerinnya kyova olaba oluusi abantu abamu akugamba nti erinnyo bankola sementi naye wayise ebbanga lya myezi ebiri ddizzeemu okunnuma ate bubi. So maama peace omusawo kikyakola asala akawuka ako n'akamalako emmere nako akuma akasala amannyo kaba kafulumya amazzi kati aga amazzi lozo olaba akansankafulumya oluzzi kitono. Mwazo olaba kana akantu kafulumya amazzi matonotono gana amazzi gaba gooza erinnyo ate bw'oba oyoza erinnyo oba oggyamu obukyafu bwonna kati ako erinnyo eryo dinaaza erinnyo ne limalamu akantu ako kanaaza erinnyo ne kamalamu obukyafu n'emmere yonna bwe kamala okumalamu emmere yonna omusawo n'alyoka atandika okuteeka mu ki sementi. So obwe emmere teweddeemu erinnyo lisigala likola ki
dikuluma. Okay. Ona kubuziza nti nina amannya ag'okwambala naye nago galwala. Amannya ag'okwambala? Amannya ag'okwambala tegalwala naye galwaza. Waliwo enjawulo. Amannya amazungu oba gateekebwa mu kamwa tegalwala naye galwaza. Galwaza gatya? Bw'oba amannya ago togaggyeemu. Bwe gaba galina okuvaamu gatogaggyeemu. Togaggyamu n'osula nago. Gajja kulwaza ekibuno lw'otandika okuwunya mu kamwa. Ensonga ey'okubiri, bwe liba lino eriri permanent nga tolirabirira bulungi, tolisenya bulungi era likwata emmere ne likulwaza ne likulwaza ekibuno amannyo ne gatandika okunyuma. So amannyo amazungu tegalwala naye gasobola okulwaza. Okay. Omwana wange yakuula erinnyo wansi nga tetunnagenda eyo. Ono agambye nti omwana wange baamuggyamu amannyo nga gavunze nga wa myaka ebiri kati wa myaka mukaaga naye tegameranga nkole ntya? Maama olina okimanya tusooka otunuulire mu famire amannyo gajja ku kiseera ki. Oyo omwana yandibadde amera n'amannyo mangu. Lwaki? Nti bw'okulamu amannyo g'omu buto nga bukyali gana amalala gajja mangu naye oluusi ekibuno kiyinza okukakanyala amannyo ne galimu okujja. So eyo egi gyaliko tennatiisa girogumiikirizako emyaka mukaaga omwana aba amera amagega agasooka n'agawano mu maaso. Abantu batandika okumera amannyo okuva ku myaka etaano kati nga ba late bloomers oba abantu abalwawo okujja amannyo batandikira ku mukaaga mukaaga kitundu. So kiweemu emyezi nga mukaaga olwo otandika okutyamu kati awo olyoka omuleete mu ddwaliro omusawo amukebere. Ono agamba nti omwana wange yakuula erinnyo wansi ne limera eddala terinnaba kunyeenya teriigerekere kuba teririna kuba terinyeenya ate nga gaasiriira sirapu nkole ntya? Nze Jessica Entinda. Jessica Entinda, amazima ensonga yo sigitegedde bulungi. Emwana yaalina emyaka emeka? Kubanga tombuulidde myaka gya mwana. Emyaka gituyamba nnyo okugeraageranya kiyinza okuba kizibu ki. Simanyi oba atuuse okuula, simanyi oba atuuse okumera. So Jessica amagezi ge naalikubadde wandize mu ddwaliro omusawo nakukebera n'akubuulira Jessica bwetaaga kino nakino nakino. Ate nalyo eryo eryakubibwa ekiki eryavaamu ne likubwa x-ray nga bukyali ne tulaba ki ekyokukola. Ono ye n'agamba nti omwana wange wa myaka 16 naye tasobola kugaaya nnyama yonna. Abasawo bagamba temuli biwuka era malamu. Nkole ntya? Frida Ejinja. Simanyi lwaki omwana wo tasobola kugaaya amannyo. Ayinza okuba tasobola kugaaya amannyo. Ensonga eyinza okuba ameketa amannyo ekiro ng'amannyo gaggwerera. Kati ng'alina obuzibu mu kulya. Oba ayinza okuba yalwala kaboole ng'emmere ekwatirayo. Oba ayinza okuba amannyo gamunyenyera bunyenyezi ng'asenyesa maanyi. So Frida siyinza kubuulira exactly kiki naye wandimuleese ne mukebera ne mukuba x-ray ne nkubuulira ki omwana kya ekimuluma. Musawo, nina amannya ana gonna galimu ebituli ate saagala kugaggyamu nkole ntya ate nga n'akaggyamu amannyo asatu. Munnange leke ukyo wakola kintu kikyamu nnyo kubanga kasitojjamu erinnyo bwe ppa amannyo gatandika okutambula. Amannyo bwe gatambula emmere etandika okukwatayo. Emmere bw'ekwatayo amannyo gatandika okuvunda. Ky'ova olaba gwe tokyasobola kuba musawo w'amannyo okuggyako ng'omusawo w'amannyo akuzizzaamu amannyo ago agaavaamu. Mukama wange nkusaba nti amannyo ago galina treatments nyingi. Esooka erinnyo namba bbiri namba emu omusawo aba alina oddukutula obusuwa n'ateekako akakopo kungulu olwo lisobole okukola ki okuwona kubanga ekitundutundu ky'erinnyo ligiweddewo. Erinnyo namba bbiri omusawo aba alina okulikutula obusuwa kubanga yadde ekituli kyayo kinene naye jjo likyalina sayidi yeeni asobola oditeekamu seminti atasobola kukola ki asobola okubeeramu. Erinnyo namba ssatu eryo linnyo omusawo ateekamu butesi seminti waffe owa bulijjo
n'erinnyo namba nnya omusawo atekamu seminti waffe owa bulijjo naye singa oba olina ssente era nalino bwe yandikutudde obusuwa yanitaddeko akakopo ku ngulu gano amannyo gali leeti lino erinnyo lisobola okusementingibwa ne litereera Program bagiyita Buuza Omusawo Justine Nakagwa gemannya buli mmande n'olwokubiri zibeera essaawa 8 Bibuuzo Omusawo Kironde mukugu mu mannyo byaddamu tugamba nti osobola okutwegattako kino okikola ng'owandiika ekigambo omusawo omusimuyo n'obukawo akabanga n'oteekamu ekibuuzo n'okituweereza ku 8338 wano wennyini awe tukomye agenda kubeera ng'atuddamu ekibuuzo kino ono abuuzizza nti erinnya eggego lyakutukira mu kibuno nga omusawo alijjamu mu 2023 naye okuva olwo siyina buzibu what is your advice musawo onono yekimuli abeera kawempe kimuli owe kawempe erinnya eryo kyandibadde kyavunaanyizibwa okulijjamu naye nga terinnaba kugibwamu sooka kunoonya lwaki omusawo yalemwa okulijjamu tukuba x-ray netumala okuba x-ray netumanya exactly kiki lwaki omusawo yalemwa okulijjamu netulyoka tulijjamu kimuli tokuuma linnya eryo mukama kubanga lireeta ebizibu ebirala bingi ng'omwo ekyenkomeredde bwe kiba ekibi ennyo liyinza okuleetera kansa so kimuli tokuuma linnya eryo jangu mu ddwaliro erinnya eryo likubibwe x-ray liggibwemu ono ye agamba nti musawo omuntu akoma ddi okumera amannyo nze Haji Bosa ennamakoma nakifuma katudde eri Dr. Kironde omuntu akoma okukula ku myaka 25 era ye age omuntu lw'alina okusembayo okumera erinnyo erinnyo erisembayo tera okujja mu makati g'emyaka 16 ne 18 naye abantu abamu galwawo okujja mu kama olwo ne galyoka gajja ku myaka 25 naye owa 25 kibeera a little bit late awo erinnyo tuba tuwritinze off tekyaddamu kumera tugende ku kyono agamba nti bankuula amannyo naye ate amalibu ne gajjamu amabwa onono bamuyita Justin amalibu okugjamu amakama ziyinza okuba amalibu okugjamu amabwa ziyinza okuba ensonga 2/3 ensonga esooka eyinza okuba omusawo yalekayo amannyo munda ensonga eyokubiri oyinza okuba owalya egumba egumba ne likusala ekibuno ensonga eyokusatu oyinza okuba olwadde aphthous ulcers nti olina ebizibu obwoba olina ebizibu aphthous ulcers zitera okulwalira mu kifo omuntu wawayangu ebirowoozo naye olusi gye biddukira kati so tetumanyi lwaki olina amabwa kuki kibuno naalikusabye n'ogenda omusawo w'amannyo nakukebera nakunyonyola ki ekyokukola Musawo tuddemu ku kyono ono agamba nti musawo I'm called Morris my teeth are stained do you recommend scaling mu bino ebigambo ebimu bya lusawo bwe boogera ku mannyo okubeera stained bategeeza ki ate scaling mu bujjanjabi bw'amannyo kibeera kitegeeza ki stained kitegeeza nti kuliko kala etasuubirwa kubeera ku mannyo eyinza okuba munda intrinsic eyinza okuba ebweru extrinsic stain eyomunda eba tesobola kugibwamu scaling and polishing oba okunaazibwa omusawo scaling and polishing kitegeeza okugenda mu ddwaliro omusawo owamannyo nakunaaza amannyo so eyinza okuba intrinsic nga tesobola kuvaako okukuuba obukuubi neki n'omusawo intrinsic awo omuntu aba abulichinga kati simanyi stain ki eyinza okuba stain nga erinnyo lyavunze so naalikusabye n'ogyewo omusawo n'amanya erinnyo lyavunze ekyo kigagubizza oba ekikubya ebipaapi kiri munda oba kiri bweru bwe kiba kiri bweru omusawo asobola okugalanza obunaaza nekivaawo bwe kiba kiri munda omusawo aba alina kukola treatments endala okulaba nti oddamu nosimalirira